Goodbye is the saddest word, and it's difficult to say. Bibade ebigabo ya precious Remy nga ava ku Spark TV. Alazewa, ebyo nogenda bisanga wano. Jebaleko jona jyo tusizako engalo, wasu zote wasibyotya, muluna kulono olwalero. Yes, atana subscribing nga nkusaba subscribing ya subscribing edda na yongero kwebaza. Wapula ne nkugamba mukwano nti notification bell tojera bila obengo jitekako. Tuwele nga tutambulira wamo buliwe mbanda deo videos obele ngoli notified. Omuchala Precious Remy bwatyo bwavu de Spark TV mwajijukire nga yatandikira kulikodi. Na agenda Spark TV okuli pressing abana ba Natalia Oze ne Zahara Toto mbajukira abali mu live wire ya soko oyo nga bakikuba bulala ne ba joining NBS abana ono Precious Remy naja na kitula twamulaba navaako na agenda Spark updates ate olumaze na daiera ku live wire ebiri mu ngambo bigamba nti maybe obudde obw'okwa kutinga n'obw'okubeera ku TV kyekiganya okwatagana era naye agambye this is the toughest decision I've ever made nga kiraga nti mbutuufu decision gyakoze eyogenda maaso okulekulira Spark it has been tough naye abadde tayina kyakukola. Omukyalo ono tumulabyeko n'emikwano mingi, tumulabyeko mu series nga best friend mukwakitinga era n'omukulu abibulondo ali ku Facebook page ye apostinze n'ebbaluwa eyo. Wabula mu bbaluwa gy'alese mukwano yeebaziza bafaani be okubanga mumufudde kyali ne yeebaza Spark TV into their encouragement and support emutuusizza awali n'okubanga ina successful career. Nagamba thank you for being welcoming. Mwanyaniriza. Mwanjagala. Era mwanjagade to the end. Mwachijukire. Ntiga bintanda abadde mbulamu bwe. Some moment. Twatuka ku lugambo baba Luganda. Where Basha to say everyone needs a Gabi in her life. Gabi has been a friend, has been a sister, has been everything to her. Na hewa ambi, bwati watambude na ajivako Spark TV. Agali mkuboga gambanti na ye. Akamasuke kamukeba moteze. Anti, munange jole ngele toke liwela, jogenda. Yabana bano Natalia Oze ba joininga NBS. Atenga ye moye sanyuka. Etawachi gambi wantino. Precious Remy agenda kujoininga Sanyuka TV anytime from now. However, yet anawe be confirminga era tugambia o communicate soon. Na inga gali mkubo gagamba Precious Remy ajoininga Sanyuka TV anytime from now. She has said she will always be grateful to you people. You've made her and you've made what she is today. Teye jusa kuberecho. Tumulabye kone wafani bibanji bambi. Iranga mwala mchifana nyau. She has built a name. She has come from far. Era aimiride. Na bebaza. Na bagamba I can't thank you enough. Na ikansubile. Mukama Katonda ajabadizao. Kuruwa mkwano kwa mnoro kwa gala kwa mwe. Alazewa. Azakochi. Byonnanze bwana abituwa byengendo bikutusa kwano ku channel media nkusaba tovao mukama akunkumire ekiro ekirungi abali mu kwebaka abagenda kumenwa jamwe mukama abakulemberemu.